Essula gye tugenzeeko egamba nti okalya dda kadda dda. Envunyo ogiriira mu katiko negenda ekumeketera eyo emagombe naawe n'okiwulira. Agamba nti okalya dda kadda dda. Nambi bwe yava ewa Kisirinnya yagenda amaliridde okutoloka adduke ava awaka kubanga yali talina nsonga za kuwa kitaawe ku bigambo eby'amawemukirano ge yali aleese awaka. Singa Tebeesigwa yali mwesigwa yandisigadde, naye yali takyamwesiga. Nnyina yali takyamwagala, ng'era bw'obasanga awaka obayita bakazi bajja n'abajja. Kale olw'okuba gye yali asuubira obuwonero ate weewaali abassi yasalawo abule. Mpola mpola yatandika okukuŋŋaanya obubwe. Yavumbika mu bubba emimmonde gy'entanda ye. Teyalya kyaggulo. Kitaawe bwe yabuuza omumbejja we kye yali abadde, mukazi we yamuddamu nti alimu akatwewungu. Awo nga mu matutuma ag'okubiri ng'ab'omu nju bonna ennyindo ziyira nga n'amatu bagamalidde wansi, Nambi yafuluma mpola mpola n'avumbula emizinyambwa gye n'agisonseka mu mugugu gwe. Bw'atyo n'asiibula ekyalo mwavu mu kunyolwa okungi ennyo kubanga yayagala nnyo kitaawe. Okwagala Nambi kwe yali ayagaddemu Tebeesigwa kwali kumaze okufuuka obutwa gy'ali, era nga yenna awera nkolokooto. Anti mu kulaba kwe Tebeesigwa yali asudde obwesigwa n'amulyamu olwa Yuda. Mwattu obusungu bugoba okutya mu muntu kubanga Nambi eby'okutya yabisiba ku mpagi n'atambulira ddala mukungujjo. Eriyita mu kibira teyali etantala, anti nga eby'entiisa ebirimu bikubanga musu. Mu nnaku ezo baali bakoze oluguudo olupya Mwasanjala. Olwo nno lye yakwata. Yasaayirira ddala engere. Ekinywambogo we kyatuukira ng'emitala gyakubye enkoona togibala ku mukono gumu n'ogimalayo. Ebiseera ebyo emmotoka zaali ziweeredde ddala mu ggwanga newankubadde nga ezaayitanga mu mwavu zaabanga mbale bubazi. Bw'ati aba akyanyegera n'alengera amataala g'emmotoka. Emmotoka yali ku misinde gya yiriyiri. Bw'eba emuyitako eti, omu ku baali mu mmotoka n'agamba omugoba nti yimirira. Emmotoka yasibira walako. Omu ku baali mu mmotoka yayisa omutwe mu ddirisa n'abuuza Nambi nti nnyabo tukutwaleko? Ko ye nti wa? Ko li nti gy'olaga nnyabo? Ko Nambi nti ndaga wa? Nambi no naye ssebo yalina olubudiyo lw'abaasoma abo. Ko omusajja mwattu nti mwattu totusoya bibuuzo, jangu gwe n'oyingira mangu mu mmotoka nga zinnafuuka. Yali waakufuuka kibaaba. Nambi bwe yawulira ekkaaze omusajja lye yali ayogeza n'amanya nti obudde bwali buzze ku bunnaabo, n'asalawo kuteekako kakokola tondeka nnyuma. Maama kati yeeteekere. Okumpi awo waliwo ebbibiro eddene ku mufulejjo gw'oluguudo, era bwe yabuuka bwe kkopa okukakkana ng'ali mu muwulenge ogutambuza amazzi. N'aseerera ddala munda. Bwe yatuuka omwo n'asirika n'akonera ddala. Yagenda okuwulira nga ku luguudo gy'avudde gasseddume ssebo gagambagana nti bannange ono omuwala omubalagavu tayinza kutuyita mu myaganya gyangalaati, ate abakazi tebamanyi kuwenyuka. Gaalunnyo, leeta ttooki tumumereko. Bwe batyo bajjayo ttooki ne badda mu kuluuyi lwe balowooza nti omuwala yali addukidde. Bwe baawonderako akabanga nga Kimyanku nga si ye Mugabe, baakyusa obuufu. Baba bayita kumpi n'omuwulenge Nambi mwe yali yeekukumye. Omu kwe kugamba banne nti Galiwango bannange yeekuza, olabye ssebo bw'asigadde mu mmotoka ffe tusembiro, ate nga omunyago bwe gutuuka yali ekyengabo. Omulabye oyo Galiwango? Yantama oyo. Naye olowooza omuwala onadduse embiro za Nnabakisebo. Tetubanga tubadde tugoba musambwa, sinakindigana amajini ge tuwulira. Gwe teweewuunya okulaba nti abadde atambula yekka mu lino kumpi eddungu. Kooli nti sooka oleke, naye ng'awulidde ekitambula. Kazi yali awulidde Nambi nga yeeyongera okwekukuma ewala mu mufulejje. Ezaagala kusoka bbira. Agamba nti oluvannyuma lw'akasiriikiriro yagamba gwe yali naye nti
Galunyo mpa ku tooki ningize mu mufulejje guno sikulwanga nakapanka atusalidde ag'enkolwa ne yeekukuma muno. Nambi we yali amameme gaatandika okumukubagana era n'atandika okukankana agenda okulaba ng'alaba ekitangaala kijja kyeyongera ne we yali, bw'atyo n'asalawo okweyongera okwekukuma. Engeri omuwulenge gye gwali omufundafunda yali yeezinzeemu. Aba akyatunuulidde ekitangaala ekyali kigenda kisembera era nga n'amagezi gamwesibye agenda okuwulira ebintu ebinnyogoga nga bimuteevuunya ku tsaagala. Ebintu ebinnyogoga nga bigenda bimuteevuunyako ku bigere, biibyo ku ntumbwe, birinnye biibyo ku maviivi. Ekitangaala olwo kyali kyeyongeredde ddala naye nga kamulisa ttooki tannamulaba. Nambi agenda okwetegereza ng'ebyali bimutambulako byali bisiga, bino ebisiga talina butwa tata, kati bisiga byali bingi nnyo mu nfo yaabyo. Nambi yali tatya sigga na bisaanyi, nze era mbitiira ddala saagala kisaanyi, puya n'ensisa enkutte. Nambi yali tatya sigga na bisaanyi nga kitalo butalo era bw'atyo yayasama akuba enduulu. Nambi yakuba enduulu oba yagireka. Nambi yali tatya sigga na bisaanyi nga kitalo butalo era bw'atyo yayasama akuba enduulu. Naye aba tannagikomerera, eyo yandizuukusizza abaafa. Owa ttooki naye agenda okuwulira nga waliwo ebimutambula mu mpale. Agenda okumulisa alabe gye yakuba amaaso nga ku nnamungi wa sigga ateevuunya obuteevuunya eyo mu mufulejje. Olwalaba sigga omungi atyo, enduulu gye yatakiza yakanga eyali wabweru n'aduma. Sempappe bwe yeewaganya n'afuluma mu mufulejje ze yadduka ng'empewo edda ku bbali. Kyokka yaddukanga akola ebiri nga walukuku, anti yaddukanga bw'asambagala. Nambi we yali nga ye munnaffe yafudde dda, anti encukwe n'entiisa sigga bye yamukuba nga tebyogerekeka, kyokka yaguma era n'asirika. Yagenda okuwulira nga enzigi z'emmotoka zeekuba era n'oluvannyuma emmotoka n'esimbula ne yejjawo. Akalwanyaminya kaddawo. Tebeesigwa okumbonyaabonya oti ojja kukisasulira. Bw'atyo Nambi bwe yeewerera Tebeesigwa ng'akukunuka mu mufulejje. Obudde bwali butangaaliridde ddala nga n'abakeeze batandise okuyita. Nambi yali ali mu katuubagira ako nga n'ewaabwe bali mu kasattiro. Ekiro ekyo kye yatolokeramu nnyina yasula akukunadde ng'emmeeme ye emunenya olw'okukambuwalira ennyo muwala we. Bw'atyo yagenda okukizuula nga ye yekka eyali asobola okuzzaamu omwana ono amaanyi n'essuubi, anti tewali kisinga mukwano gwa maama. Nambi ye mwana omuwala yekka gw'alina. Osanga okwagala kwe yali amwagalamu kwe kwamuleetera akasunguyira. Bw'atyo yasalawo enkeera muwala we amukeere bubimbi basalire wamu amagezi ate amuzzeemu n'essuubi. Yali tannayagala kutegeeza bba, anti kyali kimugudde mu kutu nti Tebeesigwa ye yali akukuta ne Nambi. Nga bwe bagamba bba, omwolo ye yali atisse muwala waabwe ettu, ddala byali badde bya mpuna. Nga nnyini bulamu abukeesezza, nnyina wa Nambi yagenda mu kisenge Nambi mwe yali asula atere amugolokose batandike okuwuutanya ensonga ze. Bw'amuyita nga tawuuna n'aggulawo akadirisa. Ekyamujja enviiri ku mutwe kwe kulaba nga mu kisenge temwali wadde akawero, anti mwana muwala yali asibye buli akayitibwa akake. Yatema omulanga nti nfudde nnyabo, mwana wange Nambi onzise. Omulanga guno gwakanga nnyo bba, n'amubuuza mu ddoboozi ekkangufu nti kiki mukyala ate olubadde? Ko mukyala we nti omwana Nambi simulaba, ate n'ebibye byonna akunse nabyo. Okugamba Kalisiti nti muwala we abuze kyamujja muliri ng'azindiddwa ensanafu. Bw'atuuka mu ddiiro we yalabira nga teyeebunizza mu nnyambala. Bw'atyo yadduka n'addayo mu kisenge ne yeesuulako ekikanzu. Bw'akomawo mu ddiiro kwe kuyita batabani be bonna n'ababuuza akana n'akataano ku bifa ku kubula kwa mwannyinaabwe. Kyokka bo basajja battu buli omu yali atuzza liiso nga mbweru azizza ginnaayo.
Nyaabwe yali yeefubitise dda mu kisenge nga gamuyitamu era ng'awoza singa saakukambuwalira mwana wange nze nkwettidde neesaza amabeere. Kalisi bw'awulira ebigambo ebyo nga biva mu nnyina wa Nambi, batabani bwe yali akalanga n'abavaako n'amuyita mangu mu ddiiro n'abimutuuzaamu nga bw'afeesa mukyala we yabimuyitiramu. Bwe yabimalaayo bba n'amupacca oluyi olwamuyisa nnyina emagombe nga bw'amukaayukira nti ng'omugwira yeediba nkolera atya ku muwala wange n'otombuulira sibamu mangu ebibyo nviire. Mukazi we yeewozaako nti mwami nange nabitege. Yamukwata nabyo nti mwami ze muli mpa mangu omwana wange oba genda ewammwe. Abasajja ate n'akaakalenzi simanyi katebeesigwa kannaleero kekulidde akabazze ku kugulu. Kalisiti teyabandaala woli ku kyalo agenza abibuulidde basajja banne ku kyalo naye ng'abasinga bamusaba asookako obusungu nti kubanga si kirungi era si kya magezi okusalawo ekintu mu busungu. Akaseera ako Kalisiti yali takyasalikako musale ate n'okuba nga yali yeemanyi ssente nga tewali akugira kusalawo kwe newankubadde bataka banne baali bamuwadde amagezi. Bwe yatunulatunula n'alaba ng'abavubuka b'oku kyalo bonna tekwali ayinza kumiza Tebeesigwa musu, yakwata mu ndyanga ye n'ajja mu lupiiya ezaapangisa abavubuka okuva ku kyalo ekyali kiyitibwa Kyabatemu olw'emitima gyabwe emibi gye baalina. Kisirinnya aba ayitaayita n'awulira oluvuuvuumo anti ekifuuyiddwako empewo okimanyi. Okwerinda tebuba buti. Kisirinya yagenda ow'omugenzi Teefe Tebeesigwa gye yasigala asula n'abimufuuwa era n'amutegeeza nti yali awulidde nti waaliwo olukwe olwali luvumbeera wabula naye yali talutegedde bulungi kyokka nga kiteeberezebwa nti lwali lugenderera kusindika Tebeesiga enviiri gye zittira ng'omuddo era gye baali batambuliza omugongo ng'obwato. Bateesa bategeeze kutaata kubonaabona si kufa naye ne batya nti lwali luyinza okuba olugambo obugambo. Engeri gye kitaali kirungi kubukuta kibe nga tekinnakene nandusu nabo baasalawo bagira balindako. Omukulu si kufa ekiro ekyo yakomawo gamusibye era bwe yamala okulya emiwogo gye ng'eno bw'agira n'awuutirizaako enva za katunkuma omwali doodo n'essunsa. Yawalampa ekitanda kye ekyakukomerera kye yali atuumye kiwa mirembe. Ng'enkola ye eya bulijjo bwe yali okuva maama wa Tebeesigwa Nakiboneka lwe yanoba, Tebeesigwa yatandika okufumbiranga kitaawe era ekyeggulo yamalanga kukirya naye olwo n'agenda mu kayumba ke eyali enju ya jjajjaawe Teefe ye mwe yasigala asula. Kyokka ku luno olw'ekyekango okuvaamu amawulire ow'omukago Kisirinnya ge yali amuwadde n'olukwe olwali lutankanibwa Tebeesigwa ekiro ekyo yasalawo asule wa kitaawe. Ku luno Tebeesigwa amatu gamusula bweru naye nga bwe tutamanya alirira nnyina otulo twamubba aba akyayira eyo nga mu kinywambogo omukonkonyi n'amuwa amatula mu tulo. Tebeesigwa yeetegereza yagenda okulira ng'enswagire ziri ebweru si za muntu omu. Yasooba n'agenda mu ddiiro yeeyongera okwetegereza bw'alingiza ati mu myaganya gy'oluggi engeri omwezi gye gwali gwememula yagenda okulaba nga mu luggya mulimu abasajja abawerako n'akakasa nti Kisirinnya bye yali awulidde byali bituufu era ddala bwali bugayegaye. Yagenda mpola n'azuukusa omukulu eyali akyebase. Si kufa yeekangamu n'abuuza omulenzi ogubadde ko Tebeesigwa nti taata twafudde dda ebweru eriyo abatulumbye ebibaleese mbimanyiiko naye biwanvu siyinza kubikunnyonnyola kati. Si kufa omutima gwamudda ku mutwe n'alagira omuvubuka okukoleeza ettaala. Munnaffe Tebeesigwa yali akankanamu ettaala yamulema okukoleeza bw'atyo. Si kufa yajja muggyako akabiriiti ye n'akoleeza. Abaali ebweru bwe baalaba ekitangaala mu nju ne basembera. Si kufa yeekolozakoloza yeeteekesaamu olusajjasajja kyokka nga naye bambi musajja w'abandi yali ajugumira. Yakwata ettawaaza n'agitwala mu ddiiro aggulewo. Abajambula abaali wabweru bwe baawulira nga Si kufa abanduddewo oluggi olw'emiryango bonna ne beeyuwa eyo. Kazi Tebeesigwa awona kubanga kitaawe bwe yaggula olw'emiryango ye naggulawo olw'emmanju n'adduka.
Bw'atuuka mu luggya olw'emmanju n'akiraba nti okuteekako kakokola tondeka nnyuma yali tasobola kusinza mbiro mirangatira gy'agasajja ge yali alabidde mu mpataanya z'oluggi. Bw'atyo yasooka ne yeekukuma mu kimwanyi ekisakaativu ekyali wammanju awo ekyosi kimale okuyita. Abatujju beefubitika mu nju ne batandika okuwenja Tebeesigwa obuseenene mu buli kalikonda. Olaba bayiwa n'amazzi agaali mu ttogero mbu si kulwa ng'omuvubuka yeekukumyemu. Kyaddaaki nga balaba gwe baali banoonya afuuse musu gw'ekanyanya bategeeza nnyinimu ensonga eyali ewenjesa mutabani we obuyiso. Sikufa yeecwacwana n'alaga nga bw'atamanyi mulenzi gy'ali. Sikufa yaweera mu maaso g'abalumbaganyi nti singa kalibu joozi oyo mukwatako bwe nti mujja kusanga mulambo bassebo. Olulenzi olwo nalulaba nga lutandise okukoppola ensiso. Ensiso bayeki mukulu munnange mumugambe nti enkya nkeera wuwe naye ono kagwe ensonyi ndeka musse nde namwezaalira era tewali anvunaana. Bino yebyogerera waggulu nnyo ate mu ddoboozi erijjudde obukaali. Saagala bantu bakaali. Bali baamusiibula ne beddirayo gye baava. Nga bamukubye enkoona, Sikufa yagenda mangu emmanju era bwe yasanga ng'oluggi luggule n'amanya nti Wakayima yali abombye. Bw'atuuka emmanju mu luggya n'ayita mutabani we Mukaama akawulirwa emmese nti gwe mulenzi yeekwese, manyi weekwese kumpi awo, vaayo mangu tusala amagezi, vaayo abakunoonya bagenze. Naye bwe bukya ng'okyali wano ojja kufuuka zino ze bayita embuyaga ezikaza engoye. Kati olw'ebigambo kitaawe bye yali asoose okwogera ng'agasajja gakyaliwo, Tebeesigwa yali atidde okuddamu mu nnyumba. Naye kitaawe bwe yamuyitira akabanga yatunda omwoyo ng'enkoko emira ensanafu n'akukkunukayo mu kimwanyi mwe yali yeekukumye. Nga batuuse mu nju, kitaawe yamugamba nti mwana wange omulenzi omwoti gwe nnina, onanze eki mwana wange, bwe tumanyi nti evvuuvuumira terigwa ku munnyango newankubadde tutulifumita likyali tto. Okoze ki kino mwana wange? Tewandeeta ntadde kwegiriisiza ku baana ba Binnyonkondo. Tuli bankuseere naawe okimanyi, naye kale ekyo tekikyayamba. Sibamu ebyanguwa ove ku kyalo kino, anti sijja kusobola kutunula mu ntaanaayo mwana wange. Engeri gye tutalina baŋŋanda, tambula odde ku kibuga onooyiyiza eyo. Ye taata yakwata akavangata k'ensimbi n'akamukwasa nga bw'amugamba nti obusente buno onootandikirako, bw'otuuka eyo kola nnyo mwana wange n'amaanyi ofune ssente, anti ssente weekuba mwana wange ogimanyi bwegonzaawo. Ndowooza n'omuwala yaddukiddeeyo ku kibuga temugeza okuddiŋŋana, newankubadde bagamba nti eyakaliddeko mwoyo mulondo todde toomugeza. Munnange yayogeranga bino nga mutabani we amyumyula ntwala y'ebintu bye, era bwe yamala Sekufa n'amugamba nti emikisa gy'abajjajjaawo gikuwerekere, kale kulembera tugende. Obudde bwali butandise okwewerekerera ddala era baatambula kasiribaggo si kulwanga bubakyako nga tebannatuuka wala. Sekufa bwe yawerekera mutabani we akabanga akawera n'amusiibula mu kunyolwa okungi, kubanga bambi newankubadde ebiseera ebimu yamukambuwaliranga naye yamwagalanga nnyo. Bw'atyo Tebeesigwa yeesolossa mu kibira kiri mwe baayita ne kitaawe nga muwere balyoke basenge ku kyalo mwavu. Ku mulundi ogwo yali akyeŋŋanga bw'omu. Ekyasinga okumumalamu kwe kulaba nti yava ku kyalo nga tasiibuddeko ku munywanyi we w'omukago, wabula ekyamugumya mu mutima kyali nti ensinga bw'eri enfunda, tomanya Kabatonda yali akyayinza okubasisinkanya omulungi.